Jako akawuwo. Sunday wedde polisi yakera kusala ko muzikiti gwo kwiriya mu street mu Kampala nga tewali muntu yali akirizibwa kusalimbira mu kifo kino. Sirutalo wa Uganda muziri musipuli mukansu na basiramu balala butalo lwa buki lwa buli yake ungeri yokuzingamya obusiramu mu ntambuza ya yeye emirimu. Wabula oluvannyuma kyategereke kanti ekigendererwa kyali kyaba Uganda Muslim Supreme Council okweddiza omuzikiti guno ng'omukka weefube w'okununula emmaali y'obuyisiramu newankubadde nga waliwo abasigala tebamatidde n'ensonga eno. Na buli muntu yenna yali ku ssente y'obusiramu oba oli mukozi wa Supreme Council, oba oli mukozi wa salafu, oba wa tabliki, oba oli muntu wa bulijjo, oba oli musirikale, you are going to be handled. Olunako lwaleero saba wandisi wa Uganda Muslim Supreme Council Ramadhan Mugalu atangazza ku nsonga eno ng'agamba nti ekigendererwa kyabadde kyakuzza muzikiti guno mu mikono emituufu. Ekigenda maaso lwaleero nsaba amawulire gakikyuse William Street tenaba kuwambibwa naye yalumuddwa ng'ekomawo mikono gya Uganda Muslim Supreme Council. Era mujja kulaba nga n'ekibuga kitereera for the first time. Tewali wadde kutereera singa propate eyo tenadda mikono gya Uganda Muslim Supreme Council. Wabugabe gwali obaani naye okutereera kw'ekibuga nakiggwa nti eri mikono gya Uganda Muslim Supreme Council. Mugalwera agamba nti okuva ekitongole kya Uganda Muslim Supreme Council kitandikawo bazze bafuna okusoomoozebwa wabula ng'okusinga kwekuusa ku nsonga za ttaka. Ekitongole nga Uganda Muslim Supreme Council okuva ekyatondebwawo tuzze tulina okusoomoozebwa okw'enjawulo, tuziyise challenges okw'enjawulo naye ng'okusingira ddala zeekuusa ku byattaka ne properties. Okusookera ddala tetusobola kumenya baasookawo mu kitongole obusobozi bwabwe bwe baali bukoma ku nsonga ezisinga era baakola kye baayiga. Naye Uganda Muslim Supreme Council yali ali privilege okuviira ddala ku kolonio era ku nsonga y'ettaka. Ono era agamba nti ekisinza okuleetawo obuzibu kwe kuba nti mu kusooka abayisiraamu tebaafangayo kuwandiisa ttaka lyabwe ekiwadde bannakigwanyizi omwagaanya. Nti myaka gy'ensanvu gavumenti yaliwo then ddala nga bayindi bava wano yafuna properties nyingi ezaali ziwera kumpi property 8 bwati all over the country Uganda yonna property ezo zaali zifunikiddwa. Naye abaali mu office mu kaseera okutuuka mungu fe watuleeteddemu tetwagala banenya buyinza okuba nga bwe bwali obusobozi bwabwe naye tebaawandiisaayo property n'emu. Matias Sekanjako yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television. Wopate wagikomezaawo manya gaali bana musukaaso teyategeeza nti kati efuuse ya individual bantu kinoomu kubanga befuniramu si bwe kyategeeza.